Ya tugenda kugulawo ekyuma kyaffe ekya radio therapy ekipya ekyaleetebwa mu ggwanga nga tumaze okukitestinga n'okiraga nti kisobola okukola bulungi ku balwadde era kimaze okukolako ku balwadde abamu obulwadde twakitandika okukikozesa nga nnya December. Tujjukira bulungi nti ekyuma ekikadde omwezi ogwokusatu omwaka ogw'2016 ekyuma kyafa nga tusobola kiddaabiriza naye gavumenti ebadde ekola butaweera ne minisite y'ebyobulamu ne Cancer Institute okulaba nti bazaawo services ezo era tulina omukisa omunene okulaba nti enkya Friday Prime Minister wa Uganda nga awerekeddwako Director General wa ekitongole ekifuga ebyuma ebya nuclear mu nsi yonna International Atomic Energy bagenda okugulawo ekyuma ekyo ku Radiotherapy Department ku Uganda Cancer Institute. Ekyuma kino nga bwembaga ekyuma kiriwo ekyafiira nga tukola emisana n'ekiro olw'okuba ekyuma kiri kyali kikola mpola ate nga kikadde naye kaakati ekyuma kino ekipya kikozesa amaanyi era nga tusobola okujjanja obulwadde mu busikonda 46 ne tumanya treatment gye twamaliranga mu ddakiika 3 luli kiba kitegeeza ekyuma kino kikola kisobola okukola abalwadde bangi okusinga ku kiri kaakati we twogerera luli twakolanga essaawa 24 katukola essaawa 12 in fact tetuweza saawa 12 tutandika saawa nga 12 ne tumala saawa nga 12 ez'olweggulo naye nga tusobola okukola kati ku balwadde 8 naye nga tusuubira tusobola okwongerako ku balwadde ne tuweza abalwadde 12 mu ssaawa ezo zokka kyo kikulaga nti tusobola okukola abalwadde bangi okusinga ku kiri ate era kiri accurate simanyi bwenyinza kiza mu Luganda ekyo naye kirimu accurate okusinga ku kyuma kiri era tusikakasa abalwadde baffe tume bagumu kyuma kye tuleese kyekyo ekipya ekisingayo obulungi era tubakakasa nti tugenda bawa omulimu okubajjanjaba mu ngeri yonna esinga obulungi.